Stop. Bino bidiridde abakulembeze okuli ababaka ba Paalamenti Abedi Bwanika ne Juliet Kakande okulembiramu ekibinja kya bannamasaka nga babagalidde amajambiya n'ennyondo ne batandika okukoonakoona ebibaati ebyasaliddwa ku kibangirizi kino nga balumiriza abakulembeze b'ekibuga okukiwaayo mu bukyamu. Omukulembeze w'olukiiko lw'ekibuga Masaka Tone Sempijja agamba nti balagidde Town Clerk w'ekibuga kino anoonyereze ku biwandiiko ebyogerwa ku ttaka lino ng'ono byalese biraga nti ettaka lyakyusibwa ne lidda mu mannya ga Sylvia Nagujja Kakumba nga na bwe kityo tebakyalinako bwannannyini. Eno kopi ne tumala ne tufuna n'ekyapa kyayo ne tukijjako kopi era kiraga nti certified true copy. Kakati fenga kanso tetuli beetegefu kugenda mu kkooti kusingisibwa musango wabula tukiriza omuntu alese ownership yayo era twatasikinze Town Clerk bwabanga waliwo ekyapa kyonna bwabanga waliwo nannyini akireyiminga obwannannyini naye aveyo bwetubanga ffe Masaka City Council baleeta obwannannyini Town Clerk n'atutegeeza tewali yadde kalaga nti awa Masaka City Council. Mu bufunze ffe nga Masaka City Council naddala kansa yange gye nkulembera tetuliredde kutwalibwa mu kkooti kuvunaanibwa bintu bye tutamanyiiko mutwe na maguru. Unayongeddeko nti ababaka abalabisenga beekalakaasa ku ttaka lino bazannya byabufuzi byabwe. Kati abantu babiyingizaamu ebyobufuzi batunuulidde 2026 naye ffe twewaddeyo tugenda kukola ekibuga nga bwe twakola development plan ey'emyaka etaano. Ono aba famire ya Kakumba nga bakulembeddwa mu Poseno Ssenyonga ategeezezza nti ettaka lino baalisaba mu Masaka District Land Board mu mwaka ogwa 2011 ng'okuva olwo lize likyuka era ne bakkiriza era ffe ne tubawa ebbanga era omugenzi Kakumba n'abagamba nti nze siina buzibu abantu b'e Masaka babeereko nga bakola paka gavumenti lw'enaamala okubazimbira akatale bwe mala obazimbira akatale baveeko nange nteekeko enkulaakulana yange. Omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka Kasirye Twaha ategeezezza nti bayiyedda omuwanvu n'omumpi mu kifo kino. Tetuli mu ntalo zaabwe bo basobola okulwana ne bagenda mu makooti ne gabatawulula n'effe ekyaffe kwe kukuuma abantu baffe n'ebyabwe. Emboozi nekusakiddwa Frank Bwekumbule Kura Dream TV Amakongonte.